mawanga. Ebiseera ebisinga tulonda ya mawanga ne tugasonga mu ennwe. Ne tugamba nti eggwanga bweriti oba eggwanga bweriti bakola we bati. Okugeza Buganda. Ebiseera ebisinga omuntu ajja kugamba Abaganda babbi. Nja kukubuuza mu mawanga amalala tewaliyo babbi gye bali. Mawanga amalala oli omuntu asobola okugamba nti Abaganda benzi. Okakasa mawanga amalala tewaliyo benzi gye bali. Abaganda bankwe. Okakasa mu nsi endala mu mawanga amalala tewaliyo bantu bankwe gye bali. Kale kya bugunjufu obutalondayo ggwanga. Omuntu omu aba yakukolako ekikyamu oba yakusobya nga waggwanga erimu, tekitegeeza nti buli muntu ava mu ggwanga eryo akola kye kimu. N'olw'ensonga eyo tulekerawo okusosola, bayirawo ekintu ekyo kya busosoze. Lwe tugamba bano bakolawo bati ate mu bubi tubanga ababasosola. Tusobola okubeera ffenna ne tumanya nti omuntu aba akoze ensobi aba agikoze ng'omuntu si ggwanga lyonna. Tusobola okukyusa ne tweyagala ffenna ne tunyumirwa ensi yaffe ate kisoboka.